ne saha naye yabadde gumite nalabye abagezaako kusanya babadde bagezaako kwetalatala ogu n'alagira eggaali ye saagala muntu asalaawo buno obubaka njabulekera ensi in case ekintu kyonna kintuukako obulamu bwange oba nze ng'omuntu sinakindi obulamu bwange ogenda nina abantambulirako nga bali mu deep state ng'ate bakombayininga ne bayimbi bannange bagezaako gifuula lutalo in between balukakawo nze zo bategeeza nsiina lutalo na muntu yenna siina na buzibu na muntu yenna naye just in case nga waliwo ekibaddewo embeera yeeyo abalabire ewala by'obufuzi batandika dde omutunuulya nga threat eri regime eno saha empire gyali mu kuzimba ekyotera etiisa abakulembeze nga Kasolo kubanga Kasolo mulaba naye akyali muvubuka akyalina amaanyi asuubira nti wano akyaliwo ebbanga ddene kubanga amazima gali nti saha ayagala kufuuka king maker ekyotera saha ayagala kufuuka king maker tugenda gigulawo nina okuba ku saazi ow'eggumba memba parliament wa east teboogerwako bw'asitukanaga ngenda kubanduka gwe tolina mikono Mwami Museveni mu poliisi ya wangulu sijja kulya musayi gw'Abannayuganda ekyatutwala mu struggle kubeera ne Kyagulanyi kufiirira nsi yaffe gamba tojja kutuma muntu kuzikujjirayo sijja kutuma muntu kuzinzigirayo atono byabakoma yategese kano yagenze muri kodi y'ensi yonna ekitusibye mu nnaku bwe butakkiriza mbututiitiira mbu omuntu wonna ayogera amazima bajja kutta baffe batutte naffe tufiirire ensi yaffe bantu batonda mbalamusizaako nze omulanzi Senkubuge Jafari bantu batonda nziza okubategeezako ku nsonga eno emikutu mingi nnyo egigguddwawo ku TikTok nga beeyita amannya gange baguddewo emikutu mingi nga bagiggulawo mu mannya gange basala bu video ne babuteekayo ne batandika abafere okubabbirako ssente bantu batonda sirinze ku TikTok siri ku Facebook siri ku Twitter emikutu kosobola okunsanga guli gumu gwa YouTube era onsanga wano ku Embozi mu Yugi oba nonsingana ku Kasuku live abo bonna ababakubira nga berimbise mu mannya gange bonna bafere ennamba ezange ziri mu mannya gange era ennamba ezange ez'essimu ziri mu mannya ga Senkubuge Jafari essimu yonna etaleese Jafari Senkubuge togisindikako ssente zo abo bafere ennamba y'essimu eyange eri 0783 98 88 13 bingi ebitambula side awo nenjagala kusooka kutegeeza nti bannange eddagala erigoba abantu ku mwenge n'essigala likyaliwo nnyo tokkiriza muntu okubeerera ku mwenge gumutatane kimuveeremu n'okuva mu bulamu bw'ensi tokkiriza muntu kubeera ku ssigala nga tamuvaako okufuna ebirwadde jangu ofune eddagala erijja omuntu ku mwenge n'essigala weeriri ku 0703 66 95 95 omuntu n'awona bulungi nnyo omwenge n'aguviirako ddala sigala n'amuviirako ddala obulamu ne butambula ate nga ne vivi ddagala ly'amaanyi g'abaami ag'ekisajja nago weegali nateeka kati mukyala wange bwe ntuuka ewaka saluti zigaana tebisikyabitegeera akkiriza tukuwe vivi ebintu bitambule bulungi nnyo oddemu mu system wagwan 0703 66 95 95 kkiriza Faruku Ali akubuzeeko tutandikira awo system wagwani amayanja kyota tukole kale bannayuganda mwenna abalaba channel eno Embozi Mwigi tubabuuzaako amakyago olwaleero olunaku olwaleero era twagala obbakulisaayo tukoze budde bwa ku makya wano twagala obbakulisaayo bonna abagenzi okusinza ku mutonzi abenzikiriza Kristo nammwe abafukamiddeko mu mayumba gammwe n'abagenze ku musaala ne bwebaza Mukama mwongere okusabira ensi yaffe kubanga bintu bingi ebitambula babuuzaako yenna gye muwangalira bannamasaka nti omwana wammwe nkyaliwo ekyaddondo era mayanja twekutte bulungi tusobole okusigala ntukyabaweereza seba abantu b'emasaka baŋŋamba ensonga ozitembeese bulungi era bakusaba tova ku mulamu ogwo yongera n'okuleeta abantu abayinamu empeke abayinamu ensa bakyali ku mulamwa basobola okugatta ku ggwanga Uganda abantu b'omu America London abantu ba Mexico World Cup agenda maaso n'ensi endala babuuzaako Faruku Ali wano Embozi Mwigi sebo tusimbule amina sebo ku lunaku olwokutaano twabadde mu show y'akazibu kapo gye bayita sebo avuga
gye twabadde yabadde ku front page awe Namasuba. Natukawo sawa zali mu 12 kitundu. Naye mu budde obwo tiketi zali zimaze okuggwawo mu budde obwo saa 12 kitundu. Era nga abantu bangi nnyo naye bingi nnyo ebyalabikira mu sheeyo. Of course kwaliko bana NUP abenkyukakyuka. Nabako Honorable Nkeretanyi, nabako Honorable Mulya Nyama, Kasiri Nganda, yaliwo, nalabako bali bangi nno. Babaka baliwo nga bangi. Kayemba Solo. Nalabye abantu bangi waliwo muganda wange Dennis Sekabira weruwero. Ababaka bali bayitirivu nnyo nalabako Nina Rose. Sister waffe. Nalabako omukolo gwali gwa vibe. Omukolo gwakazibwe kapo gwakombindinga abantu abe mitendere egy'enjawulo. Gwakunganya aba opposition. Ne gukunganya aba NRM. Ne gukunganya abayimbi, ne gukunganya abasuubuzi, ne gukunganya aba artists bonna. Abalimi, abantu ab'emitendere egy'enjawulo so bannamawulire ndowooza mu bbange ddene Kazibwe kapo yendoza ye muyimbi gwenda byakola ekivulu n'akunganya abantu ku mitendere egy'enjawulo. So wano ku Mbozi Mwiji ne Faruk Ali muganda wange Kazibwe kapo tukuyozaayoza. Kazibwe kapo nno oyo muntu mulungi era musajja wa kigambo kyensinga omumanyako talya mu bigambo bye. Kazibwe kapo kyatayagala gambirawo misana tukunti sikyagala. Era bwe batakwagala takwenya. Nyina ekintu kye mumanyiko abantu bamubuuza nnyo Haji. Lwaki otambula nnyo mu mmotoka yo weka? Kazibwe kapo musajja muyonjo. Era akkiriza nti Kazibwe kapo njagala mufaananyako katono nnyo slightly. Muntu yali alina ekintu ekyo yali Silver Kyagulanyi. Era kyakirina ssebo. Nzo omu ku bantu abatono nnyo abalina omukisa abakyaddeko ewa Silver Kyagulanyi. Era ne tulako ne tunyumyako. Ogedde Kazibwe kapo katono nsonyi okusazaamu. Nali nina wendi we tutera okubeera. Haji Kazibwe kapo nali naye awo. Ne babawo bano abawala b'omanyi namuwala najja namugamba Haji ogenda bwe mulyaga nti avaawo. Nangamba Haji mbadde nsaba ontwaleko onsuuleko wano. Namugamba wolaga wennyini nti bakutwalirawo akuwaka sente namusimba omutwalo tuka bulungi omuntu nga Kazibwe alina ensonga ze nengamba Haji yewalabikemo kuba ekiwala kyali gumite ng'ogyeko n'ebikemo olumu obeera mu mmotoka yo ng'olina ensonga nnyingi lwaki olimu wekka olimu oyagala kusetolinga olina byeyagala okukakkana okulowooza olina emboozi z'olumu olina amasimu golina abantu bweyagala communicatinga nabo emmotoka eno eringa ekifo kye bagamba being confidential. Olumu oyagala kubeeramu mu budde bwo obw'eddembe mu bintu ebyekyama. So olina essimu gy'oyagala okukuba nga yakyama mu budde obwo olina byewaseetize n'ogamba njabbimalira nga ntudde mu mmotoka yange. Njagala seba okusinziira wano ntumireko omwana Silver Kyagulanyi. Sebo gy'oli nkutumiddeko nnyo mukama wange tukwagala nnyo lw'ettaffaali y'ogasse ku ggwanga lino mu entertainment. Nengo omuyimbi n'abantu okubalirwa emyoyo. Kale ku sheeyo kwaliko nga bogambye nti yakunganya abantu bangi ne Haruna Kasolo minister mwe yajjira ku sheeyo era yali ku meeza namba yali atudde ne Princess Amira bali ku meeza n'abalala. Kakati King Sayo omu yali ku show yemu ng'omuyimbi kwa yawekirako omuyimbi munne Kazibwe kapo ate n'okumubeerera bw'aterengera mu nnankyukakyuka. Naye bingi ebyabaddewo bino byagenza okutuuka nga King Saha yali alina show ye extra ye yali akoze ye wabwe ekyotera oluvannyuma lw'okuva ku cricket oval. Naye ebyembi eyo show ye extra tiyabeerawo yalina okubeera ekyotera yasazibwamu ku ssaawa envannyuma ku lunaku lwennyini olw'ekivvulu n'esazibwamu. Era bingi ebyayogerwa King Saha yavaayo n'ategeeza yategeeza eggwanga titeri muntu mulala yenna abadde mabega w'okusazaamu show ye wabula yali Minisita Kasolo yagisazaamu. Era bingi byayogera ne mu kuvaayo n'amukubira oluyimba era nga King Saha agamba nti yafiirwa ssente nnyingi era agamba nti ne ssente ezo nakati akyazisasula kubanga ebintu bingi nnyo ebyali byetoololera ku show nga bw'omanyi kuteeka show nti ziba ssente nnyingi ate nesabazibwamu ku lunaku oluvannyuma ennyo. So kakati King Saha yafunye omukisa nasinkana Haruna Kasolo ku show eyo nga wali awo nga nti katuse muli yenagati katuse naye obulumi bwe yafuna oba oli awo eri Honorable Kasolo.
kakati ebyo mbere mu kubeerawo ndabyeko abantu abamu nga boogera nga bagamba nti King Saha yalikoze kintu ekyo, King Saha biki yeeyisiza bubi, simanya maaso ga minisita, simanya biki tyali badde tali kikola. Bangi boogedde. Faruk Ali nze nga neebuuza nti abantu bano aboogera kubanga bwe basaza musho ya King Saha tebavaayo kukyogerako kugamba nti omusajja bw'abanga yasiza musho ya omusajja yakoze bubi nnyo tukivumirira n'ebifaananako ng'ebyo. Naye essaawa zino ndaba nga bavuddeyo nnyo ate okuvumirira ensonga y'emu. Weewaawo King Saha yavuddeyo oba yavaayo n'agamba nti ali mu kutiisibwatiisibwa, waliwo abanene abali mu kumulondoola, ab'ebyokwenda bamulondoola, naye nga obuulira bukigendererwa kye kyabwe kyakumusaanyawo ye nga King Saha. Era okutya okwo akyakulina weekuli. Tutandikira awo Faruk. Ensonga ya Saha tugenda gikwata Kasavo Kanyama kubanga erina olugendo gyetambulidde era njagala bannayuganda bakitegeere wano ku emboozi mu Yejji. Saha y'omu ku bayimbi ab'amaanyi ennyo mu Uganda era ssaawa zino ndowooza ennamba emu mu Uganda. Ssaawa zino ebintu byenjagala tetubala abaaliwo wabula ssaawa zino bw'ogamba nti omuyimbi aliko mu Uganda Saha y'ennamba emu. Saha Kazibwe Kapo yamuyitanga bwe yayita abantu abalala. Naye yamuyitanga omu ku bayimbi abagenda okuliidinga show yeno. Yes. Era ebifaananyi ne bu video ne bifulumanga Haji Kazibwe Kapo ali wa Saha n'ebira. Saha n'akakasa ensinzi nja kubaayo. Naye mu sheno nga tennabaawo fe ababadde bagoberera obulungi Saha yabadde gye tuyita eggaali ye. Era ne bajja bwe bati backstage. Omuntu ayina eggaali nga Saha abaana abo babaawo naye nga balina emirimu egy'enjawulo gye bali mu kukola. Bamekinze sure nti bali recognize abantu ki bakola bakola kunoonyereza bantu ki abali mu audience. Era Saha yagenze okujja ku stage nga amaze okukakasa nti omwami Kasolo Honorable mwali mu audience. Era amabega ku stage eyo gye badde bali nagenze okuwulya oluvuvumo nga lugamba ha omukulu waali kakya tumunoonya leero Mukama akoze eki. Bino byonna byogerwa nga wooli ebaka stage awo. Mukama amukoze eki amutuwadde. Kakati katu bakiyita kukola ki katukozese luno oluyimba lwe bayita akamwanyi mwe tugenda okuwoowoolera. Yes. Mwe tugenda okubikolera byonna. Era Saha yagenze okujja ku stage takulimba nti Saha yazze ku stage bino byabadde abuuza abantu nti aliwa eyabadde vibe. Yabadde vibe naye yadde maze okulaba okumakakasa nti Kasolo waali nga ne watudde amulengera yamulengedde dda. Wabula ne kino njagala kigamba wabaddewo stage manager yabadde Dr. Kwefu. Nannyini show oyo omukolo ye Haji Kazibwe Kapo. Bategedde bulungi Kazibwe Kapo yategedde nti bayisa abantu bano bombi babeetaaga mu sheno. Omwami Aruna Kasolo ng'omu ku bagenyi abakulu kubanga Haji gundi mwami Kasolo mukwano gwa Kazibwe Kapo ebbanga ddene. Sina bya bufuzi mukwano gwa Haji Kazibwe Kapo ebbanga ddene. In fact yamuyita na muganda wo. Ukitegedde nga bw'olaba Aruna. Aruna Kitooke. Era naye mukwano gwa Kasolo nnyo bafuuka nga baluganda. Kakati batuuzizza Saha nga sheno Saha tanajja ku stage. Namugamba tukwegayiridde. Omusajja waali mwafuna obutakkaanya ne tukusaba tokisiinyaako. Saha nabagamba kiri toli buzibu. Tasigenda mwogera ku kigambo n'ekimu. Saha obudde nga butuuka ng'agirinnya era walabe gye yatandikidde. Naye kasita nawulidde statement egamba kuba Saha gwe nsinga okumanya Saha tazikiza. Saha wamulabako ku Bebekulu yazikiza paka leero wamulaba Kamiri. Kati bano betwogerako be yali awalampe bamu ku bajjantisi mu Uganda naye yabalumba nabo ne bawulira nga bafa akasajja katuwalampye.
kakati bwe yatuuse ku stage yatandise mpolampola ng'ayimba obuyimba bwe simanya ki nagenze okulira ng'agamba nisima batandika no gasimanya sente za afande statement yo bagiwulidde kati nemmanya nti saha atandise era agenda kwogera nyina gwe nabadde ntuddewo ne mugamba saha kati omulaba azzaako kulumba Kasolo nagenze okulira ng'agamba tuyimbe kayimba ki abaana bagamba Kasolo luyimba ki Kasolo aba Kasolo simanya kamwanyi bana agamba nti wali nti atuddewa n'agamba bendongo nasumulula endongo nasumula natandika nga saaba omwanyi freestyle bigambo nabyogera Kasolo simanya jajja wange simaya simba ki walya obusolo gikibi kakati nagenza okulaba Dr. Kwefu nga batandise kubanga kati gwe stage manager ono gwolaba naddala ku muyimbi omunene nga saha kwasamala okulinnya ku stage oba tokyamwinako control kubanga ekiddawo kyonna kuba ye aba commanding audience kati Kasolo gezaako okuyimiriza ekintu kyonna osobola okufuna obuzibu otegeddeawo saha n'akola n'ayimba n'amukuba mugundi enalabyemu incident emu Amira Princess mukyala wa mwami Kasolo nagenza okulanga akwata omwami we bwati ku mukono amweyingira mu bwati kati amasanyalaze saagala bagamba nti amasanyalaze gavuddeko saha ng'ayimba yekka kuba gavuddeko ku bantu bangi kitegedde gavuddeko ku bantu baki bangi nga bayimba baluuna yavuddeko balutalo gavuddeko so ekyo tekyabadde kituufu nti amasanyalaze gavuddeko lwaki lwa King Saha naye nalabye mwami Kasolo alina face gy'atera okutunuza ng'oyinza okugamba ayagala kaaba alina face eyo sigamba nti yabadde ayagala kaaba naye alina face eyo yennekyaye naye njagala Kasolo njagala mwebaza njagala mwebaza ku lunaku olulala twalirabye embeera embi okusinga awo kubanga yabadde ayina abakuumi ne security yabaddewo badde basobola okukola ekintu kyonna ekyobulabe maybe ku muntu gwe tukkiririzaamu oba abantu baffe naye yakuumya obukkakkamu n'asigalawo mu bulumi obw'amaanyi nakkakkana saha n'ayimba n'ebyabaddewo nga bwe twabirabye ne saha naye yabadde gumite nalabye abagezaako okusaanya babadde bagezaako okwetalaatala ogundi n'alagira eggaali ye saagala muntu asalaawo eki n'agamba abakubi b'ebivuga Saamu Mananka n'agamba mukube endongo okategedde mukube ki bendongo kakati kyeri kyembadde nkugamba nti stage manager nga Kwefu yatakyalina control stage eno saha yabadde agikomaninga ddala nga oyina omuyimbi ow'amaanyi alinye ku stage nga saha naye twagala twebuuze nze naye mwami Mayanja kino kituuse kitya okuba bwe kiti nga tulaba abantu ab'amannya nti saha asobola okuyimirira ku stage saagala kuyita kulumba nze njagala kuyita kulaga obutali bwenkanya saha ng'alaga obutali bwenkanya kubanga yanoonya wasobola okulagira obutali bwenkanya nga talinaaki nga talabawo bwe tuddayo emabega njagala mbu bannayuganda bategeere lwaki kiri bwe kiti saha azaalibwa Kyotera Aruna Kasolo saawa zino ye MP yawangudde ekyotera mu constituency eyo yagenze ekirala Aruna oli bamuwangula Mpalanyi yamuwangula Mpalanyi omumanyi bulungi yali wa DP nasala naddamu NUP tulabyeko bannabitone bangi bayingidde ebyobufuzi era ne bafuuka b'amaanyi nnyo ne bawangula ng'abamu tebulina ku level ya saha ku level eya numbers n'engeri abantu gye babaagala okawulira bulungi kano saha nsobola bba kumenyeramu wano Hildaman
Geoffrey Rutaya, Mathias Walukaga, Robert Kyagulanyi Center mu face y'ebyobufuzi mu Uganda. Waliwo n'omukyala bamuyita Rachel Magola. Rubian Lee, ba Rachel Magola, ba Judith Babirye. N'abalala bangi. Ekitegedde bayingidde ebyobufuzi ne bava successful. Era abasinga bonna tosobola bajjako maanyi ng'ebalaze mu byobufuzi. Naye ekibatambulirako ze namba ze bazimba nga bannabitone. Ate n'abangi bakyeyongera bayingira. Ekitegedde kakati abalabira ewala ngaffe tuyina bye twanootinga edda. Saha azibirwa okwexercisinga obusobozi bwe mu kyotera gy'asibuka. Nga waliwo okutya nti saha ono gwe mulaba ayinza okuyingira ebyobufuzi. Ate kasi twamala okuyingira ebyobufuzi n'alaga interest wano tuba tukyasobola mujjawo. Saha asomye akwalifyinga okuyingira ku level eyo competing for MP. Nga boolaba Walukaga bamukoze eki bwe bamulinyeko. Saha w'amaanyi nnyo okusinga baminisita bamwe bonna. Muki? Mu maanyi g'abantu. The people's choice. Choice bannansi gye basobola okukola. Okategedde? Choice bannansi gye basobola okukola ki? Gye basobola okukola. Kubanga kati NUP gye twogerako ng'ekibiina Saha kyakkiririzaamu. Eno e Kampala ayinza okugamba bangi bakompitinzeeyo katugende tujje kubanga Saha wonna we yeesimba akugamba era akantu akayogera nze nva kyotera ewaffe kyotera ne bwendi banfudde wano balindeeta eyo message eyina statement zeesindika mu byobufuzi nti nze ndi mwana wammwe ate kitundu kyammwe nkyagala kino ekyaffe njagala oddeyo onoonyereze Saha lwaki ssaawa zino njagala ogenda olabe engeri gy'ali mu kuzimba empire ekyotera. Ali mu kuzimba amaka agalinga olubiri. Era obutambi abukwata buli bwabukwata nga abuteeka ku social media platforms. Ali mu kulaga ensi nti eno ewaffe gye nkolerera gye njagala okuzimba enkulaakulana newankubadde ne wano e Kampala nsinziirawo. Kati baakasolo ng'abasajja abakujjukujju mu byobufuzi abamanyi ti Saha asobola bajja omugaati mu kamwa baatandikirawo mu stoppinga. Music ayogera ebitundu 9 ku 10 abantu eddoboozi libaagala okuwulira gova ku muntu nga bamusasula mulaba. Omuntu ko bamusasula kola ki? Kumulaba. Najjuza n'abimbya. Njagala ombuulireyo munnansi kati Sawa zino nga muyimbi asobola okwetegeka ekivulu nga Saha ategese wali naye n'ategeka wali n'asinga Saha abantu. Bebe Cool agamba akisobola. With all due respect eri Bebe Cool. With all due respect. Y'omu ku bayimbi abaddewo abakadde bannayuganda bawa ekitiibwa. Musically njagala nkotinge bulungi. Simbirala musically. Naye Bebe Cool yakomadde okukola ekivulu era ayina oluyimba ki. Waliwo ebintu bye twagala. Olaba ne Chameleone. Kozi ffe bwe tugeraageranya music industry mu Uganda. Nabi yafulumiza yawo ennyimba ziringa oba mmeka. Kuliko n'oluyimba lwe bayita kakebe. N'ennyimba zayimba tezikyali mugundi ye. Olaba waliwo emyaka gy'otuuka mu muganda wange. Ng'abantu waliwo ekika kya music ne message gwe expecting mu myaka gyo. Kati bw'otunira abaami nga ba Misa Kisemakula papa transforming music ne music bayimba kati wa message. Ate nga nedda era bali bayimba message ya love na biki. Ne kati transforming okulaba Semakula ayimba oluyimba lubuulirira lukola ki ayimba yukamu n'akali badde akalava ogenda okulyanga kalimu message y'ekintu ekikulu. So kati goba tutozola ku transforming musically ng'osigadde mu biri ebyabavubuka abato bya myaka 18 20 byoyimba. Wabaawo siri mukakkanya Bebe Cool. Nendi mumulaga nti ensi yali badde musubira okubanga transforminze mu music nga banne. Ne bwaba Chameleone gwe tugamba nti giant. Tasobola kubisanya na sasa kasomo kuba namutta. Ng'ebivulu byate era wali olira Chameleone nga asikeriyo bannansi. Mbadde nyine ekivulu kyentegese wano okuba Saha agenda kutegeka mbadde mbategeeza ninkijjeyo. Chameleone nedda wakola ebibi bingi. Esa navayo nabyegaana ganti nedda alimba. Yetagisa. Chameleone ategeseko ebivulu. Gundi yategeka ekivulu yali ani ono omulenzi
Chris Evans ne Chameleone n'ategeka ojjukira Chris Evans yaliwa yali ategesewa sejjukira bulungi nezijjukira bulungi nti Chameleone yategeka ne Chris Evans n'ategeka ku lunaku lwerumu naye abantu era Chris Evans bagenda bamulaba okitegedde so mbadde nyina ekifaananyi kyenkusiigira nti political career abantu bwe batunuulya ebyobufuzi engeri gye bitambula ne saha amaanyi gayina wano mu Uganda abalabira ewala by'obufuzi batandika ddo mutunuulya nga threat eri regime eno nti mu nsi ze twogerako ezizze zikyusa obuyinza mu nkola ya revolution abakulembe abayimbi bannabitone abayina ekitone ekyo ekisukulumye bannansi nga babawuliriramu kubanga bw'otunuulira kati tuyinawo Robert Kyagulanyi Ssentamu naye ye already yafuuka omukulembeze mu byobufuzi mu kibiina n'okuntestinga ku ntebe enkulu ey'eggwanga kati gwe tuyinawo awo alinga eyaddewo yamuddira mu bigere ye Saha Saha ye muyimbi w'enkyukakyuka nambe mu kiseera kino ate sina mu byenkyukakyuka ne mu music wa bulijjo mu Uganda kuba tewali muntu adawutinga kitonde kya Saha tewali muntu adawutinga kitonde kya Saha so Saha Empire gyali mu kuzimba ekyotera etiisa abakulembeze nga Kasolo kubanga Kasolo mulaba naye akyali muvubuka akyalina amaanyi asuubira nti wano akyaliwo ebbanga ddene ate baamulonda okuba vice wa chairman wa NRM mu Buganda so mulimu ogwo bw'oba omanyi kye gutegeeza fuba nnyo okulaba ng'okuŋŋaanya abantu bawagira ekibiina kyammwe ate oteekeko okulaba ng'ozibira ab'opposition baleme kukola kikwegiriisa kati bw'obanga gwe gy'osiisidde gy'olina amaanyi gy'osinziira ekyotera nga waliwo ayagala okufuuka king maker kubanga amazima gali nti Saha ayagala kufuuka king maker ekyotera Saha ayagala kufuuka king maker kati Kasolo Kyovola yagamba atojja kukolayo kivulu n'amutangira mu byobufuzi kyali baddokke ne Kasolo teyakimaliriza Saha yabadde ayogera statement yagambye Kasolo ono saagala mulabako yadde kukyalinga kintu kyonna ku nsi ne mu ggulu olwaki nti omuyimbi leero njagala gwe mayanja ebivulo obimanyi muyimbi ategeka shows main concert nga yetutte expenses zonna ng'olumu tezinnava nayo extra zino ze zikuyambako okuddamu okukola ki okwetereza n'okunyiganyiga ebiwundu ebyensimbi z'obotaddemu empitirivu kati Saha akugamba nti Moza akyamubanja ssente empitirivu era ebivulo ebimu ayimbana bya bwereere ebirala asasula mabanja Saha ekitono nnyo ayinza okuba abanjibwa miliyoni nga 10 Kasolo nge yali atunuulira kubanga waliwo olina okutunuulira amaanyi g'omuntu g'obiisanya Kasolo akimanyi bulungi nti Saha alina eddoboozi era bw'akola command bannayuganda bagiwulira Kasolo yali kutta akasimu n'agamba gundi munnakyotera munnange so bizaabaawo ne tukole bwe tuti kandeteeko kasente zibikire ku biwundu balisigadde balwana ebyobufuzi byabwe munda naye nga kino public image ekoze eki nga bakisize kazigo kubanga okimanyi bulungi Kasolo ono omulenzi yafiirwa sente nnyingi sente z'abayimbi ziba zaggattirira goli mu minisita mulamba oli vice kimanya chairman person wa NRM region kubanga ne bwoba wa kansa at least ono wali badde omutunulya mu gundi mu ddoboozi eddene so Kasolo yakola ensobi ey'amaanyi era n'asirika paka leero n'asigala ye ng'akola ki ng'ayinaayina omuntu wasobola okulagira obutali bwenkanya Saha weekagwa omukisa gwesobodde okufuna ewala yonna batasobola kusinkana Kasolo nti amwataakinze ebyafa bya music ne art mu nsi yonna obirabyeko bannabitone beexpressinga batya obutali bumativu bwabwe kyasobola okukola lwe luyimba era tulabye ennyimba ennyingi bannabitone nga baziyimba nga zogera about their true lifestyle true story era baba abazanyi bakatemba era bayita omwo babe mu kibi abasajja babasudde bakafeero Fred Sebata abayimbi bangi wano bayina ennyimba nga zoogera ku bulamu bwabwe olina gamba
olwo luyimba naluyimba nga nki luli based on a true story. Yes. So kakati tosobola kugamba Saha yafiirwa milioni ng'ekikumi n'ezisoba n'ogamba okujja ku stage enjawulo eri nti the manner maybe engeri gy'ataakinzeemu maybe yagetinze beyond. Naye talina wala wadasobola okulagira obutali bwenkanya okujjako awo. Yalisanzewa Kasolo omulambi vulu bimeka. Alwawo. Alwawo. Omulambi vulu bimeka. Kitegedde? Ekyokubiri Kasolo minister atambula n'abakuumi. Saha asobola okumufunako obwenkanya. Tasobola. Saha asobola okusinga Kasolo mu kooti za wano. Obwenkanya buli ludda mu kooti za wano. Kubanga bwebanga Saha kugamba yali simu emu ne bagamba ekivulu bakikole ki? Tekibeerawo. Ba DPC baani n'agamba ndagidde. Kati abakulu abanenya Saha nti yakoze bubi nnyo mwadde mwagala obutali bwenkanya abulagirewa. Mumubuulireyo option yaliragiddemu obutali bwenkanya. Kasolo nga minister alisinga Saha okubeera ku kale ku level y'obukulembeze. Yali tulaze maturity. Teyalirinze bino byonna kutuukawo. Yali badde yabisootinga dda. Amazima gali nti Saha tazikiza. So n'ekifaananyi kye njagadde okusiigira mayanja. Politically Saha ayinza okuba tannavaayo kulaga interest yonna yakugamba nti yala kwesima mu kifo kya bukulembeze. Naye abalabire ewala mu byobufuzi bakimanyi nti Saha threat eri gavumenti eno n'abo bonna bamutunuulidde nti asobola okuvuganya ku bifo bye balimu. Kati ate ng'ekifo ekisinga okutunuulirwa ennyo kyekyo kyoteraawo Kasolo waali. Kati gwoba olina woofiisi gy'olimu ng'osobola okulwana okugikozesa okulaba ng'ono omutangira Kasolo kye yakola. Okategedde? Tewaliwo nsonga ndala yonna. Wabula nsonga y'ebyabufuzi kutya. Fear, threat, this person might take this seat. Walukaga bwe kyabalemerera nga tebasobola mustoping era bakola obukolege bwonna ne baga omusajja teyasoma. Nenge empapula zonna ziraga omusajja ki yasoma. Institution zonna ne ziswala. National Council of Higher Education yawandika ebbaluwa ekakasa nti omusajja yakola ki yasoma. Ne ku level kwali ali mu mwaka gwa kumeka gwa kusatu. Kati gwogamba oti omusajja yafuna empapula ezikonfaminga nti yayita najja na-enrolling mu university n'asoma omwaka ogusooka n'asoma ogwokubiri ali mu gwa kusatu bagenda muttikira ogamba teyakola ki nga gogamba nti teyasoma. Oba nyine oba mujegense kulabira ddala n'ekupima n'egamba naye kituufu bano basaanye okuba bakulembeze baffe nti nedda babuyabuya. So ebyawalukagga bw'obitule mu kifaananyi ekinene tebirina njawulo na Saha. Tulina abantu abo tuli amaanyi ga Walukagga ge yateeka ebusiraawo nga tebakyasobola gaziyiza kuba already Walukagga baali bamaze already yali meeya. Kati Saha waali n'okusinga. Era bw'oba walabye sheeno ey'akazibu ekapo yakusiigidde ekifaananyi nti music ayogera nnyo n'abantu okusinga ebigambo. Wale Walukagga bwe yabadde kusejja yayimbye ennyimba zabadde nga 3 naye ng'abantu bakulaga nti omukulembeze waabwe bakyamwagala. Ebusiro baali bamulinze newankubadde yafutankibwa. By the way, ne Geoffrey Lutaya nalabe ku kavidiyo awo nga naye yemulugunya ku nsonga yemu era nga yemulugunya ku Kasolo. Era Kasolo oli boolaba kaki naye ku byewankola nawe bijja kukutuukako. Ffenna tubimanyi Kasolo. Geoffrey Lutaya agamba nti Kasolo yamulemesa akalulu. Byaliwo ekyotera kubanga si byakoma kyotera n'okka jjajja ne Masaka. Byajja ne Masaka ewa Kasolo yali Masaka ewa Nalubowa. Ng'alagira kutali centers eyo ng'amaanyi mangi n'emmundu nga zivaayo. Nameero y'okufuna obuwanguzi ku Nalubowa obwo bagezaako okuteekawo embeera naye ng'amaanyi mangi Nalubowa obulu yalina bungi. Yenne bakimaliriza nga bakimalidde mu kooti etasobola kuwa bwenkanya okujjako okugendera ku komandi y'omuntu y'omuntu omu. Kakati katwogere ku shosho katono ey'akazibu ekapo. Kazibu ekapo yakoze record ezimu ku z'emmanyi zitannalabikawo okusinziira ku level gy'aliko. Kazibu ekapo mwagala nnyo Haji. Naye njagala kubuulira olwaleero njagala oddeyo otunuulire abantu abazze mu show y'akazibu ekapo. Obabuuze
ku bantu 100 bameka abamanyi ennyimba za Kazibwe Couple ennyimba ezi ennyimba 3 njagala nkwotinge bulungi simukakkanya Haji muyimbi mulungi ennyimba azirina naye njagala ogende mu kivulu ekyo buuza abantu ani amanyi ennyimba za Kazibwe Couple 3 nedda tebazimanyi ne Kazibwe Couple abantu bazze nga bamwagala ng'omuntu omusajja oyo mulungi ayogera ebigambo ebizzaamu abantu essuubi n'ebisomesa oba n'okuyiga njagala kusooka kujja wano njagala kwebaza abantu wano wammanga tuyinza okuba maybe bayina political affiliations ze balimu maybe ze tuyinza okuba nga tutukkiriziganya nazo naye ze kyensinga okutembeeta bakiyita message abantu abambadde bawa Kazibwe Couple platform okutuusa message gye nsinza okuba nga nfokasingako abadde atambuza message ki Kazibwe Couple era abantu badde bamula mu kifaananyi ki. By the way, no omuntu yasooka kuwa platform Kazibwe Couple mu bino byaffe ebyakantu yali Selector William kitegedde yamuletera ddala ne batandika okwogera ebintu ebyo ne bano abalala baamulabira. Kati nze njagala kwebaza abaana abo bonna abali mu media nga bwe yabayise abamu tebafunye na mukisa guyitibwa naye bonna buli eyawa Alhaji Kazibwe Couple platform eyogera naddala ebintu ebyenkyukakyuka kubanga awo wasinza okuva amaanyi g'olabye abantu ge bazze ne balaba Kazibwe Couple Haji mu show gye walabye ebigambo bye ebiwa abantu essuubi ebiraga obutali bwenkanya mu ggwanga n'ebyo omuntu ateetiiririra ng'ayogera ekigambo misana tukunga bwe kiri it doesn't matter ayogedde kwani ebigambo ebyo bye byaleese abantu okujja okulaba show ku show n'ogattako abatonotono abadde bamanyi music kubanga amazima gali nti Alhaji Kazibwe Couple tayina nnyo nnyimba nnyingi z'amaanyi zaalibadde zireeta nnyo abantu mu kivulu ng'ekyo nga bwakirabye n'atuuka n'okugoba oba nkwotinga bulungi mugana njagala nziremu nkutegeeze siri mu kakanya Haji agwanidde akoze byakoze naye waliwo ebirala ebyagenze bimuyungako era kyova olaba yasanyuse nnyo n'arecognizinga the presence of these people abaamuwa platform okwogera eri ensi n'abayita abantu babarecognizinge nti ono yakola kino ono yampa platform. So guys njagala wano ku Emboozi Muyugi obayozayoza nti mwagattako ettaffaali ly'amaanyi nkiddamu it doesn't matter political side gye muliko oba political group gye mukkiririzaamu naye the fact nti mwawa Haji Kazibwe Couple platform n'ayogera ebigambo ebizimba eggwanga n'abo abantu abaali banafuye mu bintu by'enkyukakyuka n'okusomesebwa ne mumuwa platform mbebaza so sheeyo yabadde y'amaanyi wakati nga bw'ogiraba Haji Kazibwe Couple n'ennyimba ze abantu bagisasudde bangi ne b'osuubira abali mu ati bamuwagidde nga basasula tickets abantu n'abagoba n'obbagoba nga bw'okikonfaaminza awo so twebaza buli muntu Dr. Kwefu nkwebaza nnyo wagasseeko nnyo ettaffaali Haji Kazibwe Couple walimu omukkiririzaamu dda era wakoze ky'amaanyi okulaba nga shene baawo n'abanna abaataddemu amaanyi tubeebaza nnyo Alhaji Kazibwe Couple tukuyozaayoza Mukama akwongera ekisa era tusaba emirimu egyo abantu gye bakwagaliddemu ogyongere mu maaso tokomya kozi wano waliwo bannaffe abalowooza nti omuntu buli wafuna numbers ne baziraba nga abantu bamukkiririzaamu alina okuba compromised okitegedde ebigambo bye by'olwatu by'oyogera misana tukunga ensi yonna ng'eraba by'oba osigalako don't accept to be compromised. Kale, we have this morning received the terrible news of the passing of Mrs. Nantumbwe Sarah Damulira. Ekiwandiiko kino kyawandiikiddwa David Lewis Rubongoya amakya g'olunaku olwajja olw'omukaaga. Yayongeddeko n'agamba nti nno Nantumbwe Sarah Damulira, the wife of John Damulira, the National Unity Platform supporter who was abducted from his shop at Kiseka Market in 2020,
and is missing to date. Like other family members of those disappeared, Sarah has spent the last 5 years moving everywhere looking for her husband. It is most painful that she has passed on without finding any answers. Gachitalo nnyo nnyini ddala. Nalabyeko ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu n'engeri ataddeyo era obubaka naye obw'okunyolwa era n'ateekayo n'ebifaananyi byabo abakafiirwa abaami baabwe abantu baabwe abakyali mu makomera n'okutuusa olunaku olwaleero. So naffe ono ku emboozi mu UG twagala okugattako eddoboozi lyaffe okusaasira ab'eŋŋanda, emikwano n'abantu abalala bonna bonna abafamire ya Damulira, John Damulira nti kibi nnyo bannange, kibi nnyo nnyini ddala. Ebintu nga bino twalaba omulamuzi yavaayo yali agenda okuwummula erinnya lyerabidde bannange, Mukama asaasire. N'agamba nti yalumwa nnyo omulamuzi eyali mitambo gy'omusango ali mu mitambo gy'omusango gwa Waiswa Mufumbiro omugezi w'ekibiina kya NUP okuba nti mukyala bwe yafa n'aziikibwa ng'ate omukisa gwaliwo ogwa Waiswa okumuwa bbeeyi lugenda okuzika ku mukyala we. Naye yabyogera awo kati n'ebino ebirala ebigenda mu maaso, bantu tebamanyi gye bali, famire zisaanyeewo, abantu batandise okufa abalabirira abaana bali awo tebamanyi kiddako n'ebirala ebifaananako ng'ebyo. Ebintu bino gwe mu saidi yo obiwa kifaananyi ki, obiraba otya? Nyina obulumi mu famire ng'ate gavumenti esobola okubako ne kiwukolawo. Ekyokukolawo kizibu wotandikidde awo, because tulina okuddayo ffenna tumanye ebigendererwa by'abatufuga biri ki ku bannayuganda. Ebigendererwa by'abatufuga kwenywereza mu buyinza. Kitegeeza nti buli agezaako okuvaayo n'ajjayo omutwe ng'agezaako kulaba nti obuyinza akolawo enkola yonna esobola obbajjako obuyinza, either ebintu bino wammanga bikutuukako obula oba damaged oba osaanyizibwawo. Tubirabyeko abantu bangi ne bano bennyini betukola ki betwogerako. Omukyala ono Sarah Nantumbwe, mukyala Nantumbwe ono mukyala w'omwami John Damulira, omusuubuzi ow'omu Kisekka eri mu Kampala wansi. Kyalo agenda kuziikibwa, yaziikiddwa Gulama. Gulama nno kiri waffe Masaka eno, kumpi awo bw'ova Gayaza Kirimya then waddako kirireeyo Gulama. Naye muganda we Mayanja bino ebintu njagala bannansi babitunuulire mu kifaananyi ekigazi nti leero bw'otunuulira abantu baffe engeri gye bafuddemu, abantu engeri gye babuze, abantu engeri gye balemadde, abantu engeri gye batuusiddwako ogw'obuliisamaanyi bannyinaffe abawala n'abasajja nga basodomayizinze babalidde ebisiyaga ne babayuza ebitundu ebyekyama. Bino tubyogera kubanga tubyogera lwatu, bituusewo bannansi abadde bagoberera babimanyi. Omusajja n'ava mu kkomera nga bamusiba pampers nga takyanywera. Era obujulizi ne buvaayo, abantu ne bookebwa paasi, abantu ne babamenya emigongo, ne babamenya emikono, abantu ne bavaayo nga bali tortured, nga balinga abagudde n'eddalu, bavaayo nga babasize siriimu. Mukyala Mario C gwe baaziika mu Western Region yava mu kkomera nga bamusize obulwadde. Naye lwaki nkugambye nti abatufuga tebafa ku bannansi, nti ebikolwa byonna ebyo nga birina n'obujulizi obw'enkukunala, tewali muntu yali avunaaniddwa ku bikolwa ebyo. Nti n'ebitongole bya prison abantu bano gye babeera, abamu bali mu prison, abalala bali mu safe houses, ebitongole byonna ebikuuma ddembe tebivangayo kuvumirira bikolwa bino. Wabula bagezaako okugamba bugambi byonna babisiba ku NUP ng'ekibiina ky'ebyobufuzi nti mwe mulagajjadde, mwe muteeka abaana bano, mwe mubasindika mu byobufuzi. Ne tubabuuza etteeka ligamba ki ku byobufuzi? Ebyobufuzi abantu balina bizanya, era ebyobufuzi biriwo lwaki? Kubanga bagamba mujja abaana bammwe mu byobufuzi, bano bateeka abaana bammwe mu byobufuzi baagala kubassa. Etteeka ligamba okutta abetali mu byobufuzi.
kubanga mugamba nti mujja abaana mu byobufuzi bano baagala kussa abaana bamwe waliwo etteeka erigamba nti omuntu bw'aneetaba mu byobufuzi ng'alaga kyawagira ajja kuba ayolekedde kufa. So omukyalo ono yeegasse ku bantu abalala abafiiriddwa obulamu kubanga twali twakoogera ku mukyala wa mwami John Bosco Kibalama era weekend twabadde mu parliament ng'omukyala Nabbanja agezaako kwewakana ebigambo byeyogera naye ng'olwedde biri ku record nga abuzaabuza ng'agamba ye yali ayogera ku Kibalama kyamaani w'ekavule NRM ne twagala tubuuze nti kyamaani w'ekavule wa NRM alimu mukutteko kubanga mu kusooka watugamba nti John Bosco Kibalama gwe twogerako mwamukwatira Kakiri oba Kakiri n'agamba nti mwalimu muteebereza emisango gy'okutta abasirikale era n'agikkiriza. Ebigambo ebyo Nabbanja tamanyi nti biri ku likodi. Chairman wa NRM oli gwoyogerako twagala tumutracing alina fayiro yonna mu poliisi oba mu bitongole ebikuuma ddembe kubanga bw'aba gino osanga oyinza okuba omutuufu. Ne bw'olaba omukulembeze ku level ya Nabbanja Mwami Museveni kyeyagamba nti yaleeta abavubi byongera okubalabisa nti amazima ga Katonda mulonda abakulembeze abatali on melt abatalina kufuna bifo bya bukulembeze kwerevu kuba prime minister abakiikirira government lead of government business kitegeeza buli kyayogera kyali badde kirina obujulizo bwaki obwenkukunala ne bw'ogenda okuvaayo okulaba ng'afuuta kankomaawo ng'afuuta kikulaga ekifaananyi tugamba nti entama simanyi kubanga balina batugamba nti emyaka omuntu kasaaba nga awezezza emyaka 5 okudda waggulu possibility z'okufuuta entama ziba zisoboka. So kati simanyi ye agwawa naye nga kyannaku nnyo omukulembeze ku kaliba ya Honorable Nabbanja Musafiri yali omutegesi w'ebivulu ekakumiro ng'avaayo ng'ayisa olugaayu ng'alaga ayogera abalaata ku bulamu bw'abantu abafudde nga famire zaabwe nazo ziweddewo. Naye naye kino njagala kikubuulira kigenderere nabadde nnyina mukwano gwawe gwennyumiza embeera eno. Waliwo akagenderere ak'okumenya families mu Buganda. Honorable Nabbanja Nambooze yali anyumyemu ku villages mu kitundu kye n'agamba village baakola research ku village emu ng'erimu amaka just 3 families ezirina omwami n'omukyala 3 zokka ku kyalo ekiramba amaka 3 agalina omwami n'omukyala. Kino ekigambo njagala okiwuliriza nnyo kigenderere Mayanja. Families they are the smallest units ezivaamu obukulembeze. Obukulembeze bwonna busookera mu families. Bano bannaffe bagezaako okulaba nga bamenya families. Njagala gwe ogenda onoonyereze wano mu Buganda. Wano ewali wasinga amaka ageetongodde abantu nga balina emmere omusajja asobola okusomesa abaana n'alabirira omukyala we ab'eŋŋanda n'emikwano. Njagala gwe ogenda onoonyereze abantu bameka abafumbo wano n'eziriwo ng'ezo z'olaba eziriwo ziba Kibalama ono omwami owa Kiseka basibye abantu babamenye abantu bafudde maama n'abaana abaana basigadde nfuuzi kati famire ya Kibalama abaana bafuuka nfuuzi eyo n'omwami abaana bafuusaani bafuuse nabo nfuuzi. Kasita otandika okumenya famire ebigendere by'okunafuya abantu baffe obutafuna bukulembeze ewatali famire tewali bukulembeze. Naye njagala ogende mu Western Region bannaffe bano gye bava bitundu byabwe bafuba nnyo okulaba nga bateekawo embeera akasente oba bakabbawa ne bakaleeta mu communities. Abantu balina families basomesa abaana balina emmere balina buli kimu. So ebyo babikola bigenderere abantu batabangule babere bulotaba na famire obwongo buba buti olowooza ku kimu nebaseewa n'alyaki osanga omukyala yafumbira wano n'omuzalamu abaana n'anoba n'agenda ewalala n'abatwala n'abasuula ewa maama we n'afumbira ewalala naye ne birema n'azaalayo abaana 3 naye n'abasuula ewa maama oluvaayo ng'agenda ku street malaaya. Kati tewajja kuba bukulembeze. Kyova olaba baali bagezaako kuba Robert Kyagulanyi Ssentamu Rasta omuvubuka gwe balowooza nti muyaayi yafuna munne mu myaka emito
n'akola n'embaga. Era baavumirira nnyo NUP bwe yafuna abantu bano Bajowere Ssenyonyi baani ne batandika okufuna obukulembeze ne bagenda ne bakola obufumbo bwabwe officially. Ne bakivumirira nnyo nga bagamba NUP bali mu mbaga. Ne tubagamba buli kadde bubaga buli wiki mbaga buli wiki tubagamba temwazaala nga mulwana. Bano abaana bonna boyina wali obazadde. Wali obazadde. Mwe mwazaala. Temwina abaana bantalo. So ekigendererwa kino kyongera okutegeeza bannansi nti mugezeeko okwerwanirira ennyo. Mulabe nti mu mbeera entono ennyo era musigala muyina families nkiddamu there are smallest units ez'obukulembeze. So bannaffe njagala bakimaye bannayuganda tewali muntu ali safe mu Uganda. Otunuulira abantu engeri gye bafa kuba bano betwogerako baali mbulamu obuli yadde. Yes. John Kibalama yali musajja nga ayagala kwesima ku MP. Side zeeyo ndowooza Busiro. Era nga akola ali bulungi, family bali bulungi, abaana basoma. Ono musajja musuubuze wa Kiseka maybe be bamobilizinganga nga n'akasente maybe bakasonda okulaba nga ekibiina kye bakkiririzaamu kifuna obuweereza. Naye ne bamutwala. Kakati bola batwala abantu abali mwenda abayina ne kye beekoleddewo nga baagala eggwanga likyuke mu mbeera ennungi. What about you? Atamanyi na kyonaalya, tomanyi wonaasula, tomanyi kiddako abaana tebasoma, so tulina okwerwanirira ekifaananyi ekigazi kulaba ng'eggwanga likyuka buli muntu ng'aba n'eddembe. Ekyennaku nti n'aba NRM bino babiraba babimanyi. Omuntu atwalibwa kubanga alina gwawagira kikulaga nti bano abantu bafiira mu mikono gy'abo obuyinza. Kitegedde Mayanja? Abantu bonna abalemeddwa okuleetebwa mu courts of law bano bannaffe tubalabyeko nga bakuba abantu. Robert Kyagulanyi Ssentamu bamukwatira Arua. Katugambe wano egundi eruuka. Ojjukira bulungi? November masaka ya kampeni za 2020 yali 2020 mugumu. 2020 mugumu. Abantu basukka mu 5 abaafa. Basukka mu 5. Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu baamubanja. Agawo omusajja mulete mu kooti. Ne basooka ne bamulemezaayo. Naye mayiro akibasooka ne bamulemezaayo nga bakyamujjanjaba. Ku biwundu byali bamaze okola ki? Kumutuusaako byali bingi. Era tumulaba mu kooti fenga tulaba ali bubi. Naye baali bamulabe nga bagamba ate kati awonyeemu. Ku mbeera gye yalimu bamuletera mu kooti. Ng'ali ku miggo. Yes. Nga batulaga bo balaba akoze ki? Awonyeemu. Naye nga bamulabako. N'abalabi bagamba ngo omusajja ngali nenga abadde bamubiri ku lusege gati aho kaliko kati bakibalama bonna abo boolaba babakwata eno endowooza yange baleka abasajja babakuba nnyo ne babafiira mu ngalo kyova olaba Nabbanja mu kusoka yagamba John Bosco Kibalama tumuyina maybe later on ne bagezaako kujja omusajja n'akola ki n'abalemerera n'afa. Kati kikwasa ensonyi Prime Minister okujjalo n'agamba ffe twali tutegeeza oli olaba bano basaanidde okuba abakulembeze baffe obulamu bw'abantu babutwalanga bwakusaaga. Bwewaka nnyo oti omuntu atenga luli singa tubadde mu nsi eyina amateeka agakola nkubuulire Mayanja Nabbanja alibadde mu kaguli ng'awoza mu kiseera kino. Era singa fayiro yamugenzeeko dda ne bajjayo obutambiri kodi byeyayogera ne byayogedde kati obujulizi nga bumuluma nkakasa nti gavumenti erina Kibalama. Kitegedde? Era singa agenda mu kaguli kutuwaako bujulizi Kibalama aliwa they had to account for Kibalama. N'abantu bonna bakola ki? Noono omwami eyafudde owa Kiseka. Ensi yabalaba nga abakuuma ddembe bambadde ebyambalo bamutwala. Where is he now after 6 years? Damulira. Kitegedde? So bannaffe bajajamiza obulamu bw'abannayuganda babututenga obutalina makulu. Kyova olaba leero muganda Mayanja ogenda okulaba omuntu abadde awagira NRM oba bali mu buyinza bw'afanga abantu bajaganya. Kitegedde? Era gw'olina okwebuuza tutuuse ddi wano bino bye bakola ku bantu baffe. Abantu baffe mubakwata tebalina misango ne mubatwala bemusodomayizinze bemusiiza obulwadde bemumenye amagulu bemusibye. Kati oyo mwana akyali mukomera emyaka 6 olumusaka gigenda 7 6 oyo Machete ne banne ttiimu ye ne balina musango ki
kuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bagana n'okkiriza Mwami Museveni byabagamba. Bano bakkiriza bave basanya simanya bagamba bakyuka bali mu NRM bakaba ku streets. Bebatusuubiza maama ffe tuli bubi batulimba. Yes. Bobanga gwe Machete. Nolaba akatambi kasanya ng'ali ku street akaaba nga bamusuubiza ensi n'eggulu. Gosobola okukkiriza Mwami Museveni byagamba? Tosobola kubikkiriza. Gosobola obikkiriza mayanja? Ogamba oba nfanfe. Maama wa Machete yagamba omwana wange tajja kukkiriza byataakola. Nze gwanga kakyali baawo. Sirabangako mukyala mugumu nga maama wa Machete. Oyo mukyala maama wa Machete. Waliwo abantu abagumu nga basirikira mu kyama. Ne maama wa Machete ayogera misana tuku. Tavaayo. Bw'abanga mwagala kkirize byataakola. Tovaayo, tujja kuguma, tujja kubeerawo, Mukama yasinga okumanya bw'agamba. So nga tumaliza ku nsonga eyo. Bannayuganda njagala bategeeza nti abafuzi tebalina bulamu bwa muntu bwe balumirirwa. Yes. Okujjako obwabo abalya mu ngalo era akola nabo. Ebigambo bino njagala bibatuukeko nnyo mukimanye nti nena ababalya mu ngalo okujjako kali akakundi k'abalondemu temuli babbo. Bwe balimala obbakozesa bajja basuula kubanga tubalabyeko bangi. Abamu babakozesezza ne babatta. Abamu babakozesezza ne babasuula. Abamu babakozesezza ne babaweebuula. Ne bakomekereza nga baswadde ng'ensi baswazizza nga baswadde mu nsi nga bulaba Professor Bukenya. Baamala bakolezesa ne babaswaza. Waliwo omwami Captain Francis Babu. Tomulaba ennaku zino zaalajana. Bakozesa ne bakola ki? Ne bakusuula. So buli muntu ajja kirozaako nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yabagamba. So n'olw'ensonga ezo buli muntu yeebereremu tulwanirire eggwanga eryawamu n'obwenkanya mu Uganda. Yes. Kale nga tunatera okumaliriza mbadde n'ensonga gye njagala tukoone ku katono ya Ambassador William W. POPP. Departed Embassy, Ambassador William W. Departed Embassy Uganda after serving 3 years. Michael Krevale assumed the role of charge the affairs and will continue advancing the US Ugandan mbufunzo mukuru emirimu gye yagimaliriza Pope Mikero Clevare yakutte mu kintu yabadde deputy we naye ono abadde oluvannyuma lwa myaka 3 yajja mu 2023 William Pope abaddewo ku lw'ebyobufuzi bya Uganda era bingi abadde bimutambuleko moment gyensinga okujjukira ye CDF bwe yavaayo n'agamba nti n'ategeeza mbu avire eggwanga lino amuwadde essaawa mmeka tono nnyo akwatemu ebyanguwa. Waliwo ne Robert Kyagulanyi president nga tumaze okulonda awo nga tetumanyi gyali eggwanga terimanyi gyali CDF n'avaayo n'agamba nti omukulu yeekwesemu embasaawo munda twali tuli awo ate ng'avuddeyo n'agamba nti bannange CDF y'omu agamba nti abakulu intelligence bampanfu nze ne muganda wange ffe tuli kimu ne omukulu ambassador kati naye kyasa abakulu be bampubisa olwo ng'amaze embassy emaze okukaawa gati si mu Uganda by'otegeera. Bagamba US Embassy yeyambako Robert Kyagulanyi Ssentamu okulaba ng'afuluma eggwanga. Kakati William Pope emyaka gye 3 gibadde a bit challenging because abadde mu kaseera akazibu ebyobufuzi bwe badde bisinza okuba nga bikyangibwa empiki z'ebyobufuzi nga zikyangibwa mu Uganda. Ate nga bannayuganda mu nsi yonna ensi gye basinga okubaamu n'obwesigwa nga ye US. So badde basuubira nti US eyina ettaffaali ddene ennyo ejja okuteekawo kulaba ng'ekyusa ebyobufuzi bya Uganda era nga ffenna bwe tukimanyi nti America yentabiro ya buli kimu mu nsi. Oba eyina amapeesa ago yesinga okunyiga amapeesa naddala ebyobufuzi bikola ki bwe bitambulira. Kubanga America eyo giraba yesinga okuvujjirira amawanga gano amankuseera agakyakula nga ne Uganda mwogitwalidde. So twalabako His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era ng'atambula mu mawanga gano ng'agezaako okulaba nti Uganda bagiteeko sanctions. Naye ng'era ayita mu bitongole ebisinga okuvujjirira Uganda eno. So kati
Pope ono abadde wankizo kubanga bw'olaba abalina obuyinza nga bamulumba bukuwa statement eyo batugamba nti America ye super power. Bw'otandika okulaba nga omukulu bagamba yatolosa ate ali mu American Embassy kikuwa ekifaananyi ekigamba ono kituufu balayika bamutiira ddala. America etiika naye nekikuwa n'ekifaananyi ekirala nti abakulu intelligence gye batugamba nti bagirina kituufu ebulamu. Bw'obanga CDF kuba CDF intelligence yonna etuukira ku ggwe. Era twali tusuubira nti intelligence olugambo abakulu abo abali mu intelligence yali alina okusooka n'abajjawo n'abadesigningisa ku mirimu oba n'abasiba. Ndoze yakoma okukola intelligence yali Sejjusa. Intelligence ye yagikola naye abana abazeewo balala balya buli ssente na kuzimba mbuto. So Pope akoze emirimu gye gye tulowooza nti agasseeko n'omulala azzeewo gwe bayita Clever tulowooza nti ajja gattako. Naye abazungu abalina ekintu kye balina muganda wange tosobola bamanya paka nga batuukiriza mission yaabwe. Muzungu leero yakuwa akuwa ne ssente ne bakuwa ninge kye bagenda kujjako. So tulowooza nti America okubanga esigala ng'eraga nti ekolagana naye ne Uganda weri nti bamanyi bikyamu Uganda byekola babimanyira babirengera era babiraba bulungi kuba reports zikolebwa ebitongole bimwe ebisiga okuba eby'amaanyi nga bitambulira na America. Amnesty yemu ku gundi ku bitongole ebisinga okuba eby'amaanyi. World Health Organization, World Bank, byonna bizze bikola reports. EU n'ebirala nga byonna biri part of gundi America ng'ebirimu omukono. Ezze biraba reports zikolebwa naye ya America esigala ekyavujjirira weevujjirira. Abanga taate wakanga akimanyi omwana ayina ensobi naye ng'alinze wanaamukola ki wanaamugunjulira. Naye olw'okuba nti mwana we tajja mu mmere era sigala muwachi asigala amulabirira kumwambaza kulya school fees naye obudde buba bujja kutuuka kiboko ekole ki evuge. So America kyekyo kyekola. So abagamba nti America terina nnyo kyekoze tekoze ki abazungu batwala obudde tebapapa. Saddam Bashir babalabira emyaka mingi. Gaddafi yafuga emyaka 4 emyaka 40 bwe kasajja atujagwako ngati kimala ate there are so many chances in Museveni anagaweddeko ssebo kati tukote. So nakugambako wano abazungu abo naddala America engeri gye bali ku ntikko ya buli kimu batunulira nnyo potential candidate anaddako. So bakkiriza nti Museveni aweddeko and they are looking at the potential candidate ali ku list yakulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu. So balowooza nti bakooye okufandinga abakulembeze be bakako obukasi ku bantu. So bw'otunulira ekyawano ng'ayagala okutwala obuyinza amazima ne bw'omuteeka leero mu kalulu ne Zambali Blasio Mukasa. Solomu kuba Zambali asolomu wangula mu polls. Mu kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga. Sebo togamba CDF. Yo yennyini. Sebo. Towakana. Sagalo nkubuulira ebigambo. Sebo kisusiza nnyo sebo. Zambali Blasio Mukasa omulaba. Muteekewo wali. Nga kalukali free and fair. Akeggwanga Uganda kuba president. Kantekewo gye werusenyo nyaawo. Allah. Bakawulya mu box awo. Kasobola okuvuga. Omukulu nadduka ne bamuggalira mu nnyumba ati abagenda kuvaayo ne mundu zino zigundi zenjegere. Kasepichi. Obusungu. Walaba yayitako obuyisinga awubira abantu bagamba oba yaani ono awubira. Towabulaba? Sebo samulaba. Fere waffe Masaka. Bayitawo ku gundi bagiyita ani eyo paaka. Kafaako nkeera bidde Liberation Square. Bwe yali anajja e Masaka basomba abantu mu district. Liberation Square sije tuyita liiku. Liiku ndala. Liberation Square eri wano kana akafongo ogenda egundi mulago ku ddwaliro. Wano wati wano.
kakati basomba abantu okuva mu district ndoza 9-11 ezikola ezali foma Masaka ne basomba abantu nenga buli muntu bamuwa sente ne t-shirt ne babaleeta awo nenga abantu nego bazze okulate bamumanyi nga bazze buzirwa sente mukitegedde naye nga nalaba gundi eno engetinga n'abantu naye nga tewali gundi eyo enkola egundi eyo bagita batya egundi nga chemistry oyo taliiwo wali nkwatagana chemistry oyo nga era abaana awo ebiseera ebyo bava ne baga omukulu ka speech nga kabulamu okitegedde so omukulembeza abantu gwe baagala ne chemistry omulaba engeri gyayogeramu nabo ne response gye bawa kati saa yadde mu kivulu nengulaba ayimba abantu ng'asirikawo abantu ne bakola ki enyimba ne baziyimba kibayita omuntu alina chemistry n'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu badde omulaba bano mu campaign neyo mambuka ga Uganda mulanga kyoli ng'atuukawo endulu ne zikola ki ne ziraya so oyo mukulembeze gwe bayita chemistry n'abantu so bwe nkugamba nti Jole Ssenyinya asobola okumutta busi ne bwabeera Lubongo yoyo toyanziza nnyo toyanzeeke katumalirize sho nnako olwaleero ne bwabeera Lubongo yo seba abantu abaagala okugenda ebweru okukola emirimu kimwongere tukubirako ku 0759 0759 491849 nkubirako Faruku Ali ku WhatsApp tunyumyeko mirimu tuyina mingi ba housemaids ba cleaner ba security guards aba delivery n'aba parking ebintu n'emirimu emirala munkubireko tugende tukole embeera tugende tukole tugatte ku ggwanga lyaffe tunagenda abamu okudda nga ffe abalala eggwanga twalitereeza Isima Lubega wamulabye yagala kugenda bweru eggwanga limunyize nnyo agamba kati agafuluma bweru sebo bo mutwala agenda akole Isima emyaka gigenze tajja kusobola Isima kati omugongo gwakutuka yagala passport ye weeri yagala kugenda okuba ne passport n'okkola byanjawulo omwoyo guyinza okuba agwagala nenga amagumba tegakyakola ki nga tegakkiriza n'omubiri tegakyasobola so asigale nnyo twogerere ku bintu by'enkyuka kyuko Isima kati kyayina kati ekyobugagga kyayina bwe mumwa naye amaanyi wazira kale toyanziza nnyo mbadde ne Faruku Ali ensonga batu bazitemyetemyezi ensonga ekumuleeta wano kutematema nsonga era kyova olaba nti abataze kukasigirikira ate kati tumuteke kasigiri abazze kutematema nsonga kuba ye mulabi wa nsonga era tetutyobola twogera ebintu tugezaako okuba newto n'obwenkanya tetutyobola wekigambidde nti ki era bwolaba nti maybe ekikunyizizaamu tetulina mutawaana sobola okukaka mu kabokisi n'otugamba naawe n'owe ndowoozayo comment section ebanzigule tetujja no kutyoboola wabula tujja kutereeza ggwanga lyaffe tufune okwagala n'endowooza ezaamu tuzimbe eggwanga lyaffe ku lw'abaana baffe naffe n'abaliddawo abasajja bagaye nti abasajja nabo bagatako ettafaali ku ggwanga ate n'obeera w'NRM waliwo omukulu w'NRM w'Emityana eyo yankuberako kesimu emabegako keeyo nagamba jo friend w'NRM nalyagadde nagenzi je ku mukutu ogwontemetema ensonga n'ebirala byonna tubalansinge ne mugamba wendi era n'onaku n'endumuwa neeti yalabikako era bwebeereyo nguga nti ndi w'NRM oba ekibiina ekirala kyonna gantu yakutematema nsonga sebo guno omukutu tukwaniriza n'ekirala era nakyo tebanyiiga basobola tulekatoko mukasa mmeme bwe bali nnyo n'atuula wano nze ne mbabeera wakati olw'obutwe kuba kikonde tubaniriza nnyo era mayanja ebintu ebyo njagala obikole bw'obafunayo abasajja b'ekibiina ekiri mu buyinza abatufuga temulumwa nnyo mitwe kubanga mu kibiina ekyo mulimu n'abantu seba ensonga baziraba so kati nga tuyita mayanja nga atuyita ngodda wali nga nayo tudda wali nga tubulira banna Uganda byabisinga by the way mbemba mujja mutukole mukulu bamutaka Kalwanga w'Emityana eyo Kalwanga manyi wa NUP atali honorable Kalwanga naye ono Kalwanga w'NRM w'Emityana eyo wagundi sikayunga si wakayunga Emityana olyo kayunga sebo w'Emityana naye nga w'NRM badde manyi mukwano gwa gundi gw'abana ab'ettaka
Ate myaita mukamyufa awo kamyufa ne katatambula bulungi n'ebirala byonna nga nti nini sokujja ayagala kunyumya ku bibye oba ku byaggwanga ng'awagira ekibiina ekiri mu buyinza ne mugamaze wendi era n'obudde n'embuti ntubuteekawo kuba teyalabika batya okwogerera ekibiina teyalabikako naye kale toyanza nnyo toyanzeege katukuleke Moses abadde kamera awo Geoffrey Mayanja yenze badde ne Faruk Ali weraba Munnayuganda tukwaniriza mu kimbo wa Research King and Training Center mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okwejjanjaba endwadde nnyingi nnyo ezitawaanya abantu omwaka guno ng'abakimbo wa Research King and Training Center twabaleetera ebintu bingi nnyo tuyina ebyuma ng'oli abadde nti n'amagulu galuma omugongo guluma oli agamba mbuno system y'amagumba gange tegatambula bulungi nnyo omwami nti n'amaanyi gakendeera sikyatambula bulungi nnyo mu kisenge enseke zange zazibikira nfuyisa mulimu kabayina obuzibu bwa prostate ennaku zino abasinga obungi mulimu kabayina sukaali oli nabeera ne sukaali type 1 oba olusi type 2 mulimu ko sukaali ya controlling bw'amangu tulina sabbuuni ono wabeeru mulungi ddala era wa tamalik mwe n'abayinako okenkovu abantu bw'obeera nga mweru kigenderere nnyo bw'obeera nga oli mweru osobola okubeera nti n'okoseza kano bw'obeera nga oli muddugavu osobola okukozesa oyiro wa foono nabeera nga akuyambye tulina ekyogo ky'emikisa ekyo kisobola kuvaawo nga sikyogeddeeko abantu abatawanyizibwa nti no siweebwa siganja abagadde family planning ey'ekiganda abayina pressure abayina sukaali naye ekyogo ky'emikisa gwe wenna nti siweebwa obulamu bwange bwonna bubadde mu bbato ngenza okusaba emirimu ngezezaako okwagala okugenda ebweru byonna byagaana jangu otutuukirire ng'abakimbo wa Research King and Training Center wetuli ewakaliga tuli wano Mengo opposite Lubiri SS bw'ova ku Lubiri SS obanga aserengeta ku katono awo bw'oyisa ku Salt TV ojja kubanga otulaba